Jako akawuwo. Omulanga guno ogutakungula gukubiddwa ab'ekitongole ekikuuma obuwangwa aba Cross Cultural Foundation of Uganda mu kutendeka bannannyini bibira ebiri mu Bunyoro wamu ne Rwenzori bayite private forest owners abaludde nga beekubira enduulu nga bagamba nti ebibira byabwe tebifunye kulabirira wamu n'okufuna obuyambi okuva mu gavumenti kati ng'abantu batandise n'okubitema okubimalawo nga kino kiyinza okubaleetera obwavu. Abaana abaakujja ne bahiiga ebisolo ubundi bana abakwenda kutemamu emiti y'empagi abakutemamu emiti ey'okutwala kutunda abo bakusa kufuna obutalibanisa bana abakulinda ekibira obu okuba tubaire mu process ya aiming at conserving the environment but now we want to move it to commercialization tundi kula twafunamu nk'abantu ate mu kufunamu tukwetaaga kukimodifying kiteeka harulengo lwa ecotourism. Bategeeza nga bafunye obuzibu obw'amaanyi naddala okukuuma ebibira bino ku bantu abalinanye ebibira byabwe kubanga babeera baagala okutemamu emiti kw'otadde n'okutyabamu enku. Tuteereho ebicweka nambere abantu bakusobola okujja ne bahumulira nuko ne barora ebinyakuli omu kibira n'ekibira kyonka nkikwisana n'embeera ya omu kibira nk'okweri nungi eyekuleetezaho akabeho akarungi n'obwire obulungi. Kunihira kimu nti bijja kutukonyera kandi tujja kwongera kusemezamu n'okukulakulaniza ekibira kino. Bategeeza nga bagenda okukola okulaba nga babikuuma bulungi baseeko n'abakuumi ku bibira byabwe basobole okufuna obuyambi mu gavumenti okulaba nga bibaawo. Kulenga okutatema ebibira ekintu kya sente tukyadresingire nti akasente okusaakaya mu kibira kyabwe niko okirinde sustainably ngo n'abaijukulu baabo balolereho ekibira ekyo tunda emibazo erimu leka abantu bajje barambule olwoyo lulimu lulungi tuli handi hoona ebisolo ebirimu bijja kuyambawo wano Bunyoro tukulakula tourists bajja kujja ne benda kulola ebintu bino ebisolo bino bye basinze okussaako essira ku kutendeka bannannyini bibira bino obutabyonoona nga babitema kino kibasobozese okubayamba okufuna obuyambi mu gavumenti wamu n'ebitongole ebitali bya gavumenti. Look at alternative ways of earning from these forests without cutting them. For example, where you could have cut timber and you know that if you cut a tree it's a one-off earning, but if you put let's say a beehive in that tree, you will continue earning from the beehive, but you will still have your tree there. Abantu b'ebitundu bino okuli Bunyoro basabiddwa wamu n'aba Rwenzori abalina ebibira okufuba okukuuma obutonde. To help keep the chimpanzees and other animals within the forest, because if you cut the fruit trees that are in the forest, you are sending the chimpanzees to where the fruit trees are and where community members' gardens are. Anyike Kevinizi yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Ate mu kufunamu tukwetaaga kukimodifying kiteeka harulengo lwa ecotourism but we don't have funds.